Kulubalaza luno ennabulagala okumpi ne Kasubi we tusanze omukyalo owa bana abasatu ng'omulimu gw'akola gwa kutunda mayirungi. Mu kaveera kano mwatereka mayirungi era mwagajja nga gaguza bakasitoma be. Mulimu ngumazeemu emyaka esatu kuba naye nalaba nga bagatunda mu ttawuni nange ne ngamba lwaki sinoonya ekifo nange ne nkola ki nange ne ntunda. Gatunda wano agajja kasenge mu disitulikiti ye Wakiso. Ono atuulidde lwaki mu mirimu gyonna yasalawo okweyunira mayirungi. Twali ndi nvubuse nga ndaba siraba nnyo kyakkola ate ndaba abagatunda bajjamu ssente nange ne ŋŋamba nange ne kale n'ensikirizibwa. Mu Uganda amayirungi abamu ge bayitamira enkwakyo oba akakoola galimibwa mu bitundu eby'enjawulo. Muno mulimu Butambala, Wakiso, Koboko, Arua, Yumbe, Maracha, Fort Poto ne Kyenjojo. Kisenyi wano mu Kampala Central Division gy'oyinza okuyita dipo ya mayirungi mu Kampala. Abagalya n'abagasubula bettanira nnyo ekifo kino. Amos Nuwagaba amayirungi gwe mulimu era tumusanze aliko baaguza. Ono bafuna amayirungi okuva e Kasenge agaguza bakasitoma ab'enjawulo nga basinga ku bano Basomali. Ono atambula dduka ku dduuka ng'atunda amayirungi gano. Nze ndi musuubuzi wa mira. Tumazemu emyaka, tugana myaka asatu. Ono gwe tusanze ng'agamu agatembeeza mu lulagala mwagasibye atuulidde ebikwatagana ku bbeeyi yaago. Kano tukawala musinguzi ngaka kanaana kasaba mutwalo. Tupima butimi ne tukawala mu kaya kapaaka naye nga tukasunsulemu kabulungi kakalungi. Kano akantu ke kabeera ka nkumi kasatu guno misera by'omusana. Nga tuyitiramu ku ngeri gy'agatunda tekirobedde bavubuka bano kusaba jalibu. Tuyisibwa bubi. Bazi bayita omukono. Leni mukalu manabatandise ddalalo. Nuwagaba agamba nti Palamenti okuyisa etteeka erikugira okulima mayirungi okujjako ago gokka ag'eddagala tekyamulese kyekimu. Kituyisiza bubi mirono tubadde tuweereddeko abaana baffe tulabirako abakyala baffe famire zaffe okutwaliza wamu tekituyisiza bulungi. Ng'amatidde nti amaze okugumiza byatunda wano alinnya pikipiki ye oboolyawo okweyongerayo okubaka abalala abamulindiridde baaguza. Omwami ono gwe tutegeddeko erya Simon yatandika okutunda amayirungi okuva mu 2011. Nayingira ku yunivasite naye mba nga nsoma evening nga ku makya nkeera ne nja n'enkola. Saawa 9 ne nvaawo ne ngenda ku yunivasite ne nsoma. Ng'oggyeko akatale akali mu Kisenyi, ono agatunda ne mu bitundu ebirala nga Busia ku nsalo ya Uganda ne Kenya. Kati gano agazzi gagenze Busia, wabula gabadde mu kutya. Gagenze mu paaka gagenze Busia. Kitegeeza n'oyo leero akati ali affected. Atubulidde nti musomesa omutendeke wabula ng'ogw'obusomesa yagusuula ebbali olw'obusente obutono obugulimu neyettanira okutunda amayirungi. Omwezi wampe mutwalo nkaaga. Mutwalo nkaaga ogateeko lenti, ogateeko abaana osoma. Ala musinga okolera kuba kusaba mu kuwa jjangu musomesa lenti jjangu jjangu. Agamba nti abantu ab'enjawulo bettanira nnyo amayirungi nga mwe muli n'abo abatwalibwa okubeera aba waggulu. Kati wakyaliwo okwebuuza lwaki abantu bangi bettanira okulya amayirungi. Basinga bwe mayirungi to relax their minds. Kati abakozi nga ababooda oba abavuzi b'emmotoka safari agalya kumuggyako tulo. Nze mayirungi gwanyamba wano eno. Nze muzeeyi. Sijagenda nkwata ku kintu kya muntu. Sijagenda nziba kintu kya muntu. Nga nina omulimu gwange wali eri. Ekyokuba nti ga bulabe eri obulamu bwabagakozesa abantu abamu tebaagala kubiwulira. Kubanze ngalya ne nkola emirimu gyange bulungi nnyo. Ne bwe mbasigaliddeeko mba nsiba ninga omulwadde. Tewali bulwadde bugavaamu nze ngaliridde emyaka abiri. Myaka abiri. Nakajjamu erinnyo limu ate nze naliyekuulisa ne mpayo sente zange. Ate olaba abagamba mba bagwa eddalu. Bagwa eddalu nga tebalya mmira. Bwe bamala okugwa eddalu ate ne balya mmira. Kyokka waliwo abagakozesezza okumala ekiseera abatafaayo ku kya gavumenti kugawera. Abubeka Hussein Kamanzi ow'emyaka 30 era ng'agaliridde emyaka 15 y'omu ku bo. N'obwe nkola emitwalo ebiri amirungi ogenda okukakana nze nga ndiddeko emmere ya 5 ogumu ekitundu gugwera mu mirungi. Amirungi tosobola kuba na ssente mu nsawo mpozi ng'olina okuba ng'okola 10,000 kudda waggulu naye baffe bafuna mpola 3 4
agaka tono mwaka gugwako nga toina na mitwale 5. Atubulidde obuzibu bwagafunyemu ng'omuntu. Ali nze myaka gye nina oyinza okuloza nti ndi mukadde na mirungi gaagala amanyo bagwagiza agono. So mayirungi gayonoona amanyo. Gayonoona amanyo. Abali mulimu guno ekisinga okubatiisa kwe kufiirizibwa kwe bagenda okutuukako singa omukulembeze w'eggwanga ateeka omukono ku bbago lino. Eryayisibwa Paalamenti ne lifuuka etteeka. Bobola mayirungi ngayo nti kye kibi. N'ate ebitambulirako biyitirivu. Nti omuli wa mayirungi agula amazzi. Muli wa mayirungi agula obuveera. Muli wa mayirungi agula sigala. Muli wa mayirungi agula bigigi. Agulirako ebintu ebigendako bingi. Ababooda kati tubeera wano abaana bakola delivery. Ne bankuba essimu. Ebibuda wandi Kabalagala n'omuboda jangu gende Kabalagala. Engoye zange bakuwa 1,000. Ezizo bakuwa 5. Navuga n'agenda n'adda. Kakitegeezo naye omukosezza mu nkola ki? Mu nyingiza ya ssente. Naye ate bwe bakeera ku makya ne bagaweera. Eyo zaffe na tuba tusiranye okuva kwagalima mpaka kunze n'abaana bonna ng'obatwaliddemu kuba abasinga abaagalima abaana kwe babasomesereza. Ne baminisita abamu bayinza okuba bakalya bano abayimbi bano abantu sinjaga ebintu ebyonoona omwenge biki biki bye bantu badde bateekako essira. Samson Ssessanga nga ye ssentebe w'ekyalo kino ekya Social Center Zone agamba nti obweraliikirivu buli ku bumenyi bw'amateeka obugenda okweyongera mu kitundu kino nga mayirungi gawereddwa. Nze nali simanyi nti abantu bangi nnyo bakwacula nga bwe bakiyita n'abantu bakwacculira ddala n'obasanga batudde bangi nnyo nnyo nga bali amayirungi naye amayirungi ago beekenneenye kubanga tujja kufunamu obuzibu. Obumenyi bw'amateeka bujja kweyongera ng'abantu abatalina naddala kyakkola nga batandikidde ddala okubba abantu. Wabula bo aba Uganda Youth Development Link ekimu ku bibiina by'obwannakyewa ebimaze ebbanga nga birwanyisa ebiragalalagala basanyufu eri Paalamenti okuyisa ebbago lino era baagala omukulembeze w'eggwanga aliteekeko mangu omukono okusobola okutaasa bamusaayi muto. Kati ate mu kyo ndowooza Paalamenti bweyisa eteeka n'egamba nti muve ku kakoola muve ku kulima amayungi n'ogatunda ebawuliriza yafuna lipoota okuva mu malwaliro gaffe agakola ku b'emitwe ebutabika naffe fennyini abakola mu bavubuka abato ne tubagamba nti mulima akakoola naye mwana tasanidde kulya kakoola. Ono awa magezi ababadde bayimiriddewo ku mayirungi okwenyigira mu bintu ebirala ebivaamu ensimbi. Mu aba mayirungi tugenda kukwatiza wamu. Tugenda kukola ekintu kye bayita crop substitution. Kwegamba tuteme omuti gwa mayirungi tusimbeyo omuti gw'emwanyi. Tutandika okulima kasooli. Tutandika okulima ebijanjaalo. Era batutegeeza nti abaava ku sigala kati ng'ebitundu bino byonna byolaba eno ebunyolo, ekigumba eyo, eyo yonna yonna gye baalimanga sigala omungi, bakula crop substitution be basinga n'obugagga. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba oba omukulembeze w'eggwanga anaateeka omukono ku bbago lino ne lifuuka etteeka oba Uganda eneeyingira mu lubu lw'amawanga amalala nga Kenya amayirungi gye galimibwa n'okutundibwa ekyere.